Sente twagala ebyo bugaga twagala naye tewali kisobola kugula moyo makaulira kako waliwo nakagamba zemba saba tube mu gwange tona yenga tulooza ng'abakulu twewale n'okuyiga obuyiso obwaba abafuzi abajuda omululu makaulira kako kagamba amazime yalinga demokurasi bajivuluga kati yafuuka na hipokurisi amazime yali fundamental change bajizala wakati bajifude no change amazima ensonge z'abalwanya kati bazibukako nabo bakola biri ebyabali tubasaba nti constitution yaffe temugikwata kukubamwe musigadde essuubi lyaffe remember that omukulembeze ayambala kombati y'amagye kutiisatiisa abantu tusa mu mbeera nti tuli bawambi twambala ebimyufu okulaga nti tulina beetegefu okuyiwa omusaayi gwaffe okulaba nti eggwanga lyaffe terisigala mu buwambe twambala ebimyufu bino okulaga obumu ne ssemateeka okulaga nti twagala kuzaayo nsi yaffe mu butyabaga era twambala nga basirikale kuba tuli balwanirizi ba ddembe newankubadde ffe tetulwana ate kutirimbula bantu wabula tulwanirira eddembe lyaffe.